Yes, school PROJOURN media atematubio ebyomukulu Alex Waiswa mufumbiro ngono ye deputy spokesperson owanupu chadachi matwera azemu okusimatuka okutemulwa emabigako omukulu Waiswa mufumbiro yavayo at Kupal FM nakakasa egwanga tibanaye ekitufu kiri nti batuli bubi abasajja bagala tumiza musu abasajja bagala tutemula era mumbere yo abantu story no bajulira era na fetwa jiba tusako bulungi nyo na ye mumbera yemu Waiswa mufumbiro ya vaira na labula present oyo wa Pale FM na mugamba moto nawe webereremo kubanga esawa yona abasajja bayinza okumiza omusu era mumbera yo Waiswa mufumbiro chigambibwa kuba nti ennaku zino emmotoka zimulemeddeko nga bw'okiwulira emmotoka zimutambulirako era nga esawa zino atambulira kubunkenke kya mufosi nze nofuna yo aba security aba mutambulirako yadde ngate bali abali private batandiso mutambulirako ogezaako ate mwato omutasa ekibambulira na ye Waiswa yavayo nakakasa egwanga ekitofu kiri nti iyo mchala speaker Anita Among yasasula yapanga bino byonna ebyogezaako omutemula era olunaku lweggulo kigambibwa kuba nti yabadde alina akabenje kafunye naye nga akabenje kano era watunuulira embeera mmotoka byabaddemu okwegugunga erwa kuba teyakiwadde attention yaganye ye okuyimirira olw'ensonga nti yategedde nti bino byonna bipange nga onatomere mmotoka ng'oinova motoka wina kutomera mwino vayo atemwa tumugezeko kubako bye mwogera lwacho ntomedde ebintu webityo yaganye okiwa attention kubanga essaawa zino akimanyi bamutageti nze omukyala speaker Anita Among uyo mukyala tazikiza so byebyo ebiri ku Waiswa mufumbiro naye nga PROJOURN media fetugenda kuba tukuwa buli update yetolola ensonga zino.